fumbi era byaza mukaga bafumbi abamu bafumba wiki mu weeks 2 ne bavayo ne bali kuuza afumbi emyaka mukaga so companion break nekali babanga taksaina okuzibu nange ajaba kugiri ajaba gamenti nanze jendi sejja kugamba yo bantu naye obulamu webutyo ebintu kati nganze omuntu omu eyakuzibwa sisobola kujja mawulire nengamba nti aba taxi kino kyeyakoze oba kiri kyeyakoze oba kiri kyeyakoze naye era omuntu watuukira okukeera ku makya n'ogamba nti ekintu kitadde wabaawo ensonga kitegeera wabaawo ensonga lwaki omuntu akeera ku makya n'agamba nti akitadde yes nze mbadde olino lyonnebbanga ng'abantu banvuma googera buli mu nayogera kyayagala n'obuyimba ne babufulumya so kwegamba nti obaddwa nnyo ebbanga te naye nga nsirise era nalabyeko maama wange ne mulamu wange nga bangamba sijja ensonga ku mawulire naye ate kunze eyagenda obugezi ku Facebook ne ngamba musingo n'omuntu eyazze mu kamera onfuna Reza Final Channel B in the No Momo 19 lukyalandira ddala. Nakuwaddeko emabegaawo di Momo 19 yasazeewo bakuyita kutalaka. Nika bamuwa miliyoni 3 asazeewo buli kimu kiggwe abawe miliyoni 6. Bwe baba bazeetaaga bamukubire kasimu mangu nnyo ekyasobole okubeera nga akibawa. Ate kati ezo ssente nze baŋŋambe nti ziteeke wali nziteekewo period. Wabula ate we twogeddeko ne Momo 19 tutegedde nnyo munno ebintu bino byali bizibu okumala ebbanga ddene ne balowooza nti we banaakola emikolo gye baakola nga 2 December embeera ejja kutereera laavu eddewo kyajja bubi nnyonnyonyo nti nali mmaze omukukolo ate nekigetinga wasi lwaki kyakyalinda omukolo ne gujja kyova olaba nze ebintu by'emikolo mbirabira mukamooli mwe mbeera ne ndaba omukolo neŋŋamba ha ssente ezo tezizimba kalina emikolo ngiraba emikolo n'embaga era neŋŋamba nze nga sinnaba kuzimba kalina omukolo nja kuba nkulabanga ku TV nja kubeeranga omukolo nkulabira ku TV kansooke kuzimba kalina awo ndyoke ndowooze ku mukolo ojje ng'oyingira mu kalina nja teekako n'ejjinja Built by Zanero in Yadis. So that we tuba twawukana. Omanyira ddala mbundo wagenda okujjanga kalina weeri. Njagala nnyo abasajja ako mukakoppe. Buli kintu kyokola teekako ennaku z'omwezi. Womala okukola byonna olyoka owase. Momo 19 avuddeyo era n'akoona ku mbeera mbu Daxi kigambibwa. Mbu mwalimukka ebintu by'okubeera nga mulimu okutulugunya. Mwakufumbo mwagala omuntu omale kumugya mu maaso mulyoke mumanye nti bambi kale singa yatugamba bingi ebibadde osabimensioninga nga bwegambe nti nze nakuzibwa sigenda kujja mu kamera kugamba nti ABC eddembe ly'abakyala omukulu Daxi alabika ali taligoberera bulungi ng'ensamba gere n'empi mu ebiri olw'ensonga Momo 19 agambye mwagala muntu asooke kuvaamu maaso niŋŋamba Daxi kyali wange yabuukanga nga ayagula alimu olukokokoko oba mwobufumbo mwagala omuntu omale kumugya mu maaso mulyoke mumanye nti bambi kale singa yatugamba bingi ebibadde osabimensioninga nga bwegambe nti nze nakuzibwa sigenda kujja mu kamera kugamba nti ABC ndi munaayagala muntu asooke kuvaamu maaso naye Daxi gwe mmanyi musajja muwombeefu nnyo Daxi gwe mulaba ayimba si ye Daxi omuntu ono omulala Daxi musajja musiraamu tanywa mwenge wadde ate karakita gy'abeeramu y'abatamiivu eyo karakita azanyanza nnyi musajja alikkiriya nnyo olweggulo akuba omupiira gwe yoyo Daxi gwe manyi Daxi nkunoonya osobola okunnoonyaako naye ekirala Momo yakyankalanye nnyo era n'agamba senga Daxi babadde ne ssente abadde agenda kulya ezo akayimba kali wakiwagaba enzige yange enswa yange mbwaka akayimba kamunyiza nekamutabulira ddala era agambye senga babadde ne sente abadde ajja basuuyinga
Luimbo ba college nti sibi nyo ba college nti sibi nyo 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 banga atenze mwembanga nasada ogamanti nyanike taxi sicho wanti abantu basobola okola ki basobola okyagala tosobola kozesa tosobola kozesa chance wali things are not working you know noteka ko munno luimba bweru kyo doesn't make sense njagala feyo amulire wanga bwabanga yali andabye kumateleka message ntoka no kava wa musajja kubanti yali awuliddeko nti mumu ekitufu taxi akola ki akimanyi kakati simanyi ku lwaki bo abantu abakulu ye ne manager we abantu abakulu batuuka ne bavaayo ne bafulumya oluyimba bwerutyo mu situation ye kubeera kutya wala kitiibwa kya muntu abantu bampita malaaya abantu banfumye kugamba sikyalina mirembe buli wamu kyetutegeddeko nti momo naye ndi nono bambi social media erabika emukubye nnyo era nga akabye ne ku maziga n'akaaba ng'ennaku emutta. So company break. Naye kale bwabanga taxi alina okuzibu nange ajja abakulire ajja abagambe nti bambi mwana muwala mbitegeera ng'ensi ekuyiikira. Ensi ekuyiikira ndowooza kati essaawa eno mumo 19 gy'avaayo okuwa saidi ye. Oluvannyuma lwa bano okuta oluyimba lwalaga nti ono omwenzi tayenda wabula asulayo busuzi. Tayenda asulayo busuzi era buli bwe bamulaba bagamba wuuyo malaaya wuuyo kati embeera eyo emuleetera ennaku nti ye yagamba dada kisikatero akuba agamba abanna Uganda nti ebintu byagaana. He did what he did. He messed up. Era ne mugamba ng'omuntu omukulu ne mugamba nti kino kikoze kikigaanye. He messed up. Ebintu esasobola kujja bagamba nti kino wakiri. Era ne muwa obudde ne mugamba nti yogera abantu bagambe nti ebintu byaggwa. Naye kibadde kimpisa bubi okubanga ye buli lwajja mu kamera he's covering up. Okitegeera we are fine. We are fine. Naye ekituufu akimanyi we are not. You know, so we gamba abantu n'abalekawo. So I heard okuvaayo ne ngamba nti nedda kati kandaga yensenti amusingo kyokka kye nawandiise. Naye nga Daxi nabawako sitoraayo mabega nga alaga momo ali mu bintu byakola mu mazzi ali eyo Dubai mu ddungu atambuza mazzi mbu oba atambuza mazzi mu payipe oba pulamba. Naye ate interview gye twafunye momo 19 akulaga ye kampuni gy'akolagana nayo ya kago kago kusitula migugu ebyo bikiwa ebityo gyakola atono yatugamba mazzi nedabanga emboozi eno tegatta ababiri bano babadde tebakyagatta mboozi bulungi ng'ebintu tebikwatagana. So n'ekyo momo 19 kyamunyiziza nnyo nti buli nga we yalabanga TV ne babuuza Daxi ye bannaye nga tuludde obbalaba ne momo manyi gwe guno omukwano gwakajanja kiringa okutandika obuuza Rema hamuzaaliwa kuba buli wiiki mulina ofunayoko ku bifaananyi nga bya mukwano. Kyobula obayagala omuntu fuba nnyo oleme kuba mu butaala buli w'obeera mu butaala obutaala bwe buggwaawo oba bwe buzikira ebibuuzo by'oddamu biba bingi yeno embeera kati abantu babuuzanga Daxi momo aliwa mwakoze vidiyo y'omusege kati aliwa mukayimba akapya aliwa nga taliiwo nga yayiya bibye kumbe mwana muwala yali yayita mudda ng'ate ono abeera ng'amuttira akatale ke aka potential husband ayinza okuba ng'ayagala agamba kyala mufumbo. He did what he did. He messed up. Era ne muwa obudde ne mugamba nti yogera abantu bagambe nti ebintu byaggwa. Naye kibadde kimpisa bubi okubanga ye buli lwajja mu kamera he's covering up. Okitegeera we are fine. We are fine. Naye nga ekituufu akimanyi we are not. You know? So we gamba abantu n'abalekawo. So I heard okuvaayo ne ngamba nti nedda kati kandaga yensenti amusingo kyokka kye nawandiise. Babi ebinyuma mu nsi ya Mukama naye baka abasajja banyuma iye. Kyatutte mwana mulenzi oyo okuyimba nti baka abasajja banyuma ne kiryoka kisitula omusajja omusangoma we South Africa okuwanika momo 19 oyo nno naye amweganye n'agamba oyo amusibako matu ga gundi kumuliisa bagundi bano ab'ennamugongo ate nga mwana muwala musiraamu kati oba bamusibako matu ga mbuzi kumuliisa bano abegundi abewa bani abali ennyo embuzi wali ku mbuzi abeggayaaza oyo nadimbona mweyanoonyeza bibi yenoonyeza bibi omusajja simumanyi
simulaba ngako simusisinka nangako simu manyi kubanga kati echo chia kukama ati taxi ya tadeo chidi nage na naimba abantu mboze na gabe eswa kati kuli omu creating a story jaya gande noli na ya gala ito nako mogende yo miaka jati nyo gende South Africa you know I don't even know medimo yaani simu manyi era omchaje medimo ye atata bukde simanya nefumbira mbu simu manyi simulaba nganako anayani eswa iwe ye amusibako matugambo zikumuli sabo kumbuzi kugayaza ye nagambo yo musajja tamumanyi erale kirawo okumwejingamu obo okumwepikamu obo kumukolachi nagambo no musama wakumula banga avuga obumoto kobo daka sente talina sente kizenja ne medimo sente kizenja na sente kizainzo okumpa ngati akakunyonyi ngazi alina sente zinzo kuteka kunyonyi jemba dembera ko every week asilina mumugamba nesu alikira wakosinge mifana nyibi ange chie chinuma kitagende mpola jana basu uiga talina na hira kwa huli na interview eno mwamo na hindi na kaseta alabika ya kakwata ayogera akudala abuzo ono wa msasule meka ono yali na meka watani kukuli na mtu nga abuza yezi mamekezo ngomanya watu ola wamala te wagwa u so mwamo na hindi sente zali na alabika agenda kufuka bossi redi nga zali atola bebintu edabi yali akola byebyo bya bossi redi webityo so agambye mwena abali eyo mwegendereze esawa yonna ajja kusuwinga omuntu wano olwo nalwo lube lutalo lulala naye atugambye tunoonye nnyo daksi katero aveyo ayogera amazima ddala kiki ekigenda maaso tagenda kubuzaabuza bannansi ng'abagamba wewe bintu biri bulungi kyokka ng'ebintu byatabuka dda naye kale bwabanga taxi alina obuzibu nange ajabagambe nti momo abadde mubi wano oba momo abadde mubi wali naye nga sirina wabi wembadde no ebintu byagaana okuwakinga out he did what he did he messed up era ne mugamba ng'omuntu omukulu ne mugamba nti kino kikoze kikigaanye he messed up ebintu esasobola kujja bagamba nti kino wakiri era ne muwa obudde ne mugamba nti yogera abantu bagambe nti ebintu byaggwa naye kibadde kimpisa bubi okubanga ye buli lwajja mu kamera he's covering up okitegeera we are fine naye nga ekitufu akimanyi we are not you know so bwegamba abantu n'abalekawo so I heard okuvaayo ne ngamba nti nedda katikandaga ensinti amusingo kyokka kye nawandiisa kino kye bagamba nti daksi katero abadde ng'akuuma lubugo nga lubaale yayita mudda nga lubaale ye baamubadda baamunyakula taliiwo so awo wetukyali ebintu tebinnaba birungi ebintu tetubisuubira kuba birungi saidi eri endala maama daksi katero naye yavuddeyo alina byayogedde tujja kuba tubinoonya mpolampola tubibatuuseeko niye ng'agamba talina buzibu ono yandibadde ajja ne boogera mu nsonga ng'abaana n'alaba engeri gye bayinza okutereezaamu tujja kuba tubinoonya momo 19 agambye amaze ne daksi katero emyaka mukaaga egyekutte bweddu tosobola kukeera kumakya omuntu gwabadde naye emyaka egyo gyonna mwene mukeera n'oyo maneka omusajja omukulu n'ate bamuwadde n'amagezi agatoola ogamba nti no oli abadde mukyala w'oli n'oluyimba tetwetaaga tufulumya kyajja bubi nnyo nti nali mmaze omukukolo ate nekigetinga wasi lwaki kyakyalinda omukolo ne gujja kitegeeza mwe abali eyo abasekambe mwe mubala kuva ku gundi kuva ku nnika naye yali amaze ne daksi katero emyaka mukaaga ndowooza okuva daksi katero weyatandika okuyimba kuba daksi katero yakayimbira emyaka emeka so momo 19 obufumbo bwe obw'emyaka emukaaga temubebalira mwezi buno bwe bakola nnika abo baali batukuza butukuza kuwona kawundo kakubya eddinisa naye nga yali yafumba dda bulungi nnyo ettooke naye birabika ebintu byaganye ate n'ekirala bannaaye omukwano gubaawo omukwano ne guggwaawo gusobola okuggwaawo ne guddawo so momo 19 si yasoose okukyawa oba okukyayibwa mu nsi abantu bangi beekyawa era abantu bangi bakyayiddwa mu nsi wabula ekikulu kya byonna laavu eba eweddewo gw'ogenda kukola ki how do you move on ndowooza kyekibatawaanya
Nekirala, mulekerawo okubeera mu butaala. Mulekerawo okubeera mu butaala. Obutaala bumanyi okuzikira. Akataala kazikira, ekizikiza nekikuyikira. Kati kiri ku momo 19, akataala kazikira. Oba dakisikatero, nekaba yikira. Kati yene mbiranye, jetulaba. Avudeyo nategeze eno sistant. Eno sistant, ebintu bya ddala. Kakati bwenjogera nawe, does it feel like a stand to you? Tosobola kera kumacha omuntu gwabadde naye emyaka egyo gyonna mwene mukera n'oyo mbaneka omusajja omukulu n'ate bamuwadde n'amagezi agatoola ogamba nti no oli abadde mukyala w'oli n'oluyimba tetwetaaga tufulumya kyajja bubi nnyo nti nali mmaze omukolo ate nekigetinga wasi lwaki kyakyalidde omukolo ne gujja nange nasooka nendowooza sita nti ndikupromotinga luyimba luno lwagaba enswa yange engeri omwami gy'abadde tayimba nga senyiga omukambwe atadde music industry wansi ne tusooka tulowooza nti nno eyinza okuba sitanti kusitula luyimba luno naye kati ebintu bya ddala birimu amaziga birimu okulangira birimu okuzzaayo bye walya final channel kwokyali ndowooza story eno tujja kunoonya kati saidi ya Dax kuba Dax asirise nnyo abayoge tufunye nti Dax ayinza okuba tali bulungi ngaka insitiri ya kamuyiseemu kamuyiseemu kuba omuntu wakugamba gundi namukyawa naye tayagala kugamba bantu olumu kiba kizibu okukkiriza naye amagezi gemba wanti tekigasa butakkiriza nti wakyayibwa tekigasa kubeera oba wakyayibwa fuba nnyo okutegeera nti nakyayibwa and you move on bwe kityo bwe kirina okuba nanze kyendi sijja kugambayo bantu naye obulamu bwe butyo ebintu kati nga nze omuntu omu eyakuzibwa sisobola kujja mawulire ne ngamba nti oba taxi kino kyeyakoze oba kiri kyeyakoze oba kiri kyeyakoze naye era omuntu watuukira okukeera ku makya n'ogamba nti ekintu nkitadde wabaawo ensonga kitegeera wabaawo ensonga lwaki omuntu akeera ku makya n'agamba nti akitadde yes nze mbaddewo lino lyonna ebbanga ng'abantu banvuma gogera buli muntu ayogera kyayagala n'obuyimba ne babufulumya so kwegamba nti obwoddwa nnyo ebbanga te naye nga nsirise era nalabyeko maama wange ne mulamu wange nga bangamba sijja ensonga ku mawulire naye ate ku nze eyagenda obugezi ku facebook ne ngamba musingo n'omuntu eyazze mu kamera onfuna omukyala watuukira okugamba nti avudde bufumbo abagumidde bingi so naye ndaba abantu bakifudde obaki bakifudde ng'ekyamaanyi nnyo people do break up every day oluyimba olwo baakola ekintu kibi nnyo nnyo kubanga ate nze bwe mbanga nasaze okugamba nti nyanike takisi sikiwa nti abantu basobola okukola ki basobola okukyagala tosobola kukozesa chance wolina nti things are not working you know n'oteekako munno oluyimba bwe lutyo doesn't make sense njagala aveeyo abulire eggwanga bw'abanga yali andabyeko atoneka message ntimo kano kava wa musajja oba nti yali awuliddeko nti mumu ekituufu takisi akola ki akimanyi kakati simanyi ku lwaki bo abantu abakulu ye ne maneja we abantu abakulu batuuka ne bavaayo ne bafulumya oluyimba bwe lutyo mu situation eno kubeera kutyobola kitiibwa kya muntu abantu bampita malaaya abantu banfumye kwegamba sikyalina mirembe buli wamu siyinza gamba nti nejjusa omusisinkana kubanga era munnaye we namufunira tebyali bwe biti abantu tusanga abantu netubaagala netumanyi nti no bijja kutambula bulungi kuba buli muntu yenna abeera mu relationship ng'ayagala working out ng'ayagala abeere n'omuntu we paka but along the way bintu bigaana newesanga ng'ekintu kigaanye si nze ensoose okukyawa omusajja tegeera omuntu tebiba tebitambula kubanga ebintu ebiba tebikutambulira nga mu relationship tofuna kyoyagala ekintu okita okuvaayo ne ngamba nti ndi singo I don't know lwaki abantu bakifunye bulala nze okugamba nti ntadde obufumbo mu social media the word is simple I'm single period tekyenkanankana n'oli yavudde okuyimba ekibuuzo kiri nti mbadde siva kunyonyi naye takisi mbadde nkola abadde abimanyi oba abadde tabimanyi okitegeera email zonna abadde azisoma message zonna abadde asina gye mbadde ngenda gy'atamanyi bwe ngamba nti ndi singo kirina we kimeshoningira nti oba bannange takisi abadde ankuba oba abadde akuma oba abadde abba enva oba abadde kirina we kimeshoningirako anything ekikwatagana ku bufumbo mu bufumbo mwagala omuntu omale kumugya mu maaso mulyoke mu
mumanyeti bambi kale singa ya tugamba mbinje mbadeo sabi mentioning anga we gambe tinze na kusi wa sikenda kujia mkamera kugamba anti ABC oyo nadimbo na mwe enonyeza bilie enonyeza bilie kusaja simu manyi simu laba ngako simu sisinka na ngako simu manyi kumanga kati etotia kugamba anti taxi ya tateo chidi nage na nae imba abantu mboze na gabe eswa kati buli omu creating a story jaya gade noli na ya gala itilo unakomo gende yo miaka jadda nyo gende South Africa you know I don't even know Medimo yaani simu manye eda umtaje Medimo ye atata bukde simu manye nefumbiramu simu manye simu laba angana ko anaya nyesu niwe sende chize endia ni Medimo sende chize endia sende chize ainzo kumpa ngati kakunyonyi ngazi alina sente zinzo kuteka kunyonyi jemba dembela kwa every week azidina mumugamba nesu niwe alikira wakosipinge mifana nyibi ange chie chinuma kita agende mpola njana basu uinga soko mpeni break nekali babanga daksa ina okuzibu na ange ajaba kugini ajaba gamenti mumo abate mubi wano oba mumo abate mubi wali na yenga sirina wabi wembade no ebintu byagaana kuwakinga out he did what he did he messed up ila nembuga mango omuntu omukulu nembuga anti chino chikoze kichigani he messed up ebintu yeso sobola kujaba gamenti chinwa chidi ena ni muo bude ni mugamba anti yogera abantu bagambe nti bintu byagwa naye kibadde kimpisa bubi okubanga ye buli lwajja mu camera he's covering up okitegeera we are fine nga kitufu akimanyi we are not you know so kwe gamba abantu n'abalekawo so I heard okuvaayo ne ngamba nti nedda kati kandaga ensi nti amusingo kyokka kye nawandiise kakati bwe njogera nawe does it feel like a stunt to you tosobola kukeera ku maki omuntu gwabadde naye emyaka egyo gyonna mwene mukeera n'oyo maneeta omusajja omukulu n'ate bamuwadde n'amagezi agatoola ogamba nti no oli abadde mukyala w'oli n'oluyimba tetwetaaga tufulumya kyajja bubi nnyonnyonyo nti nali mmaze omukolo ate nekigeetinga wasi lwaki kyakyalinda omukolo ne gujja ne bannange bannange nze nfumbi era emyaka mukaaga banfumbi abamu bafumba wiiki emu wiiki bbiri ne bavaayo ne bali kunze afumbi emyaka mukaaga ate kati ezo sente nze baŋŋambe nti ziteeke wali nziteekewo period nze obubaka bwe nina mbawo ekitiibwa nabo nsaba bakole ki bewa ekitiibwa okitegeera toyinza kugamba mwana aleme genda ajje ebintu ku social media naye ng'ate naawe oli muki oli mu kamera omwana yapostinze ekigambo kimu amusingo kakati aba yayogedde kya kakati wenamba amusingo kikulaga kiki ekyansikye wakati ero kale ekiba kibalaga ekyansikye wakati ero kati kansubire buli kimu ensonga mugimanyi eyansikye eyo emikolo si ki ekikulu kwe kuba nti wali oyagadde omuntu n'akuyisa nga tebwakoze ki bayagadde mbiraba banvuma bampise malaya naye nga bakuvumira obwemaga ebintu ebatamanyi munoonye kati ero mumubuuzo baalya nkuteko n'omusajja oba yali asanzeeko anywere oba ali akuteko wandeka kabereka message mu ssimu yange kimoma akukuta ne gundi bw'aba akalina nja kuddamba etondere olwo oluyimba era singa babadde balina sente badde ngenda kubasuwinga nga sebuuziza na ku muntu yenna tebalina kati mbasuuli mbajje kuko ziriwa manejawe ziriwa tezaalina It is the final channel B in the no omusajja yenna mwoyagala ofuna emirembe mu mutima ne bw'oba gwe okyayi kuba bwe baba baagala kuwulira nti baakukyayi ne bwe baba gwe okyayi gwe bagamba bankyawa yagoba embwa baba bajja kubeera n'emirembe mu mutima kati Bokati TV ekkiriza abasajja mwenna gye muli omuntu yenna kkiriza bukkiriza nti ye yakukyawa wadde gw'oba wakyaye kkiriza bukkiriza nti bakukyaba ofune emirembe gyo okkirize nti nno bakukyawa then ne Uganda byogere mugendeeyo mulabe mama Daxi Katero ali eyo naye alina byannyonnyola Uganda byogere naye egamba muyitiriza okuvuma muvuma mulinga abalina basiponsa bannaye ffe tubawa bwi mawulire temuvuma tubawa mawulire wegakunyumira
wega kunyumira genda maso wega mateka kunyumide ngafe wetu ogera gwe wandika obu wandisi comment yo kebe mpamvu yetia kastatovu manze sinabu zibu kumuntu awandika comment ye nere ndo oza yo kye chobu gagacho no kufuma nako sikulina akobu zibu nganze kudafaino chano kuba ntegira ntegera yo ningama mganda wangi ntegira yera yeyo ya kajiko it is a final chano binde no sifu mye wabula ngambye ntegira yo gwavuma ya kajiko bangamba chinyonyi kye kibera da konga katono obanswaswa oba nswaswa si chinyonyi agamba ostrich yeri no bwongo obutono bulinga ka kadotiko kachi ko mukaseke nga katonyi kati gwe obovuma manya obwongo bobusobola okuba obutonotono naye era kisobola okulaga nti onyiga bubi sagala onyige bubi laba olabi mawulire is the final channel binde no I'm out.